wano nga wawunya bulala. Maama. Aba Nansana Municipality. Ngamba bano abawangalira ku Masitoowa. Nga munswazizza nnyo baddiya. Ewantu we muwangalira temuwulira bwe wawunya ekivundu. Temulaba bujama bubeetoolodde. Tunuulira ebizze ebiregamye buli wamu. Laba emyala egigegedde. Bannange, ku nkuba etonnya eti kolera munaamuwona, buusa. Abasuubuzi, ebya bulungi bwa Nsene ewammwe tebikolayo. Temubiwulirangako wantu wonna. Y'abakulembeze b'e Nansana Municipality. Embeera eri ku Masitoowa, mmwe temugiraba. Ebasanyusa oba mwesuulirayo gwa nnaggamba abantu bammwe balwale nga mulaba. Feno nga Soul TV, wano we tuviiriddeyo, ne tubasaba okuvaayo okulaba ng'abantu we bawangalira wabeera wayonjo, okwewala endwadde eziva ku bujama eziyinza okubalumba. Area Awareness ne Robert Mutebi ng'akuyita okuba mu Vision Night nga 31 December ku Canaan Land, e Makerere Kikoni.